Mwabale kuwa kumina kumukuto kwa Uganda lifestyle amanya zisiga wa Morishidi. Mbagala nyo. Bana Uganda, abasuka amakumi asatu. Awade wakulia mugwange ili ya Saud Arabia. Chasanyo, nti wanaswa dokuwanga banunudwa. Zilo musanvu zile mchenda mokaga nkaga mnana tanu mbili. Enambe liyao wansi kuscreen. Nenduwa deze tujanja bazi liyao. Ausas, pressure, sukari, omugejo, amanyo, nabami, ngambutufu. Amanyi matono. Katino no, President uwe kwanga lino, Yoweri Kaguta Museveni, ngaita mu office yomuwabuzi we kunsonga za bana Uganda, ababera ebweru. Basobodde okubanga banunula bana Uganda abasukka mu makumi asatu. Katino no, kino kiddiridde omuwabuzi wa President kunsonga za bana Uganda, ababera ebweru amanyikiddwa nga Abe Walusimbi okulambula amawanga gonna gonna agali mu bitundu ebya Gulf region nga mugana amawanga mwemuli ne Saud Arabia. No, yasobola okubanga atuuka amanya bana Uganda bakolera mu mbeera ki buzibu ki bwe yasinga okusanga era eno yasinkanira ddala bana Uganda abawerera ddala 15 ne bamubuulira obuzibu bwe basinga okusanga nga bakola. Era no baamu nnyonnyola nti abamu basobola okubanga batolokayo olw'ensonga bali babakozesa emirimu emingi nga bakozesa emirimu gye batasobola abalala nga babakabasanya ate n'abalala nga we batyo batoloka olw'ensonga bakama baabwe bali baagala kubatta. Kati abo nonno bwe yasinga eyo kwe yasinziira okuweereza obubaka era omukulembeze w'eggwanga n'amutegeeza ku mbeera gye yasangayo era eno nonno ne bagenda maaso n'okubanga bakola ku nsonga z'ebiwandiiko bana abantu basobole okubanga bayina oba nga basobole okubanga badda mu ggwanga erya Uganda. Kye mulina okumanya nti bannayuganda bangi nnyo abali mawanga g'abawalabu nga gye bali eyo n'abamu nga baatoloka nga tebalina mirimu. So tusaba gavumenti era esobole okubanga efuba nnyo eyongere okunoonyereza ku nsonga za bannayuganda ababeera basiraanidde eyo mu biyumba kossa ne ku ziwoofiisi basobole okukomawo e Uganda. Omuntu asobola okumala emyezi 3 kwenda ku woofiisi nga tamanyi kikyazaako tamanyi kiddako naye ng'ate waba akomyewo Uganda asobola okubeerawo nga atetenkanya mpola mpola. Kati so tweyanza nnyo gavumenti okubanga mwasobodde okubanga mununula abaana abo newankubadde nti era gwe mulimu gwammwe gwe muteekeddwa okukola n'ekyo kirungi nnyo naye mumanye ne mawanga amalala waliyo abaana ate era mukole nnyo ne ku nsonga z'abaana abagenda okuba ebyeyo ne basanga tewali mirimu. Abaana abalenzi bavudde mu ggwanga lya Uganda okugenda okufuna emirimu ebweru ne batuukayo nga tewali wadde n'omulimu n'ogumu. Baana 10 waliwo emirimu 8 kiregeeza nti 9 bagenda beerawo nga tebakola babeerewaawo nga tebalina mulimu gonna gwe batuusaako ngalo. Abaana abava mu ggwanga lya Uganda ne bagenda ebweru nga balina amabanja balese famiry bagambe katugenda tukolere famiry zaffe naye ne batuukayo nga n'emirimu tegiriyo. So tufube okulaba at least omwana abeere mu Uganda naye nga tatuuse eri kubanga abonaabona bw'abeera wanene asobola okupoota bw'abeera wana asobola otetenkanya so nga ate oba omututte eri ng'omusuubiza omulimu ate n'atuuka nga talina waatandikira agendedde ku visit visa tolaba nti abeera ajja siraanirayo ekikenze wala. So n'abaana bwe mutuukayo eyo mubeera bambi confused namugamba ki ekiddako n'owalirizibwa okudda mulimu gwe wali tuteekeddwa kukola olw'okuba oyagala okweteteekanya n'okweya. So gavumenti twagala mufuba okulanga mumuntalinga abaana abo abatwalidde ebweru okukola bwe batuuseeyo bakola bwe bababonaabona tubakoledde ki kijja bbeera ky'amakulu nnyo ate era nga kirungi nnyo nnyini ddala. Nzisegawa mu Rashid mbaagala nnyo. Ng'otawanyizibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 9 8 5 2 oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini wenyini w'oli we lijja okubanga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda
namwe osobola kujja ku office zaffe obokuba ku 0 musanvu ziremu 9 mukaga kaga munana 5 mubiri.